mu kibuga Kampala batano bafudde kitalo songa te ye rwasa wa angel akigudeko ye karo kasita na ye sibilunjji ngenda kubanganga kutusako mu bujuvu muje baliko mikono jange jona je mwakede honako ralelo okubanga ate muje kwasaganya kansubire nti jibatambulira daladala bulunji nyo moka makatonda ye bali nyo habankomide gwe atana ba kubanga o subscribing ye mukwano gena maso ate ho subscribing ye otekeko nako ka notification e bello obele ngofuna notifications bulenteka ye video mpya tegwe ya subscribing edda mukwano gwange tusimira daladala tojango kwa ina yo comment ngenda kusabate ojireke mo comment section video jwe like atenze intandike lunako lwalilo nzize na stories satu zoka zoka wablanga waluo amaulile ate agatale malunje ngenda kuzomwezi abiri munya omwezi ugwa December guno gwenyini omwaka gwetulimo abantu jibabere demo naku enkulu ngate waluo abanyiga ebiwundu Bomu ya watu kide walieri Wandegeya mo Kampala iranga yase abantu batano weddo chigambi wa hinti munange waluo ya receiving ebilabo okuva mu gwanga iria UAE iranga omuchara amanyidwanga Jennifer Birunje onono munange uyafuna ebilabo ebyo ate bagenda kubanga babisumula mbu ne basangamo echupa eyo ate waita esawa ntono nyo bwetyo ne baluka iranga okukakana nga abantu batano ate munange be bafudde mawulira ago gabadde gakafuluma olunaku olwaleero naye ng'ate ebyaliwo nga ennaku z'omwezi abiri mu nnya omwezi guno gwennyini gwe tulimu ogwa December kitalo nyonyo ddala ate katusabe Mukama Katonda bw'atyo emyoyo gy'abagenzi hagiwumuliza eddala ddala mirembera abasonyiwira eddala byonna ebyabasobako so ng'ate ye omwogezi wa poliisi omwami amanyiddwa nga Luke Owoyesigire ono agamba nti bakyanoonyereza he bamanye ate ani eyakola ekikolwa eky'obutujju ng'ekyo naye ng'ate ripoti eziva ku poliisi kigambibwa nti explosion eno eyabaluka ate yavira ddala mu ggwanga erya UAE kubanga kigambibwa nti omukyala y'omu era kwabo abafudde mbu ya receiving ebirabo okuva mu ggwanga erya UAE era nga wemba nyonyodde awo mu ntandikwa updates zona hizinabazizeeko ku mawulire gano hinja kubanga ate hinzi batusako bamikwano hegwe ky'obukola munage okubanga ate otwekuumirako so nga ate ebyo byonna hinga tubitadde emabali ye rwasa olunaku oregulo hinga ate munage aliku birthday party ye era ono ye ate munage birthday party yatambudde daladala bulungi nnyo era nga ka video wakalabawo naye ate munage hinga ojjeko ebyokuba nti munage yabadde atamidde ono ayina bye yayogedde ate enjo ebitamusanyudde era ng'ono munage yalabudde batabani b'abakulu beesonyiwe omukyala we omuto enjo gwali naye abagambye nti bave ku step mother waabwe era yabagambye nti walaba yenna anamukwatako ate bajja kutabuka bubi nnyo ka video ngenda kubanga ate nga baterako mumenyine mu byewulirireko yesu ati embiso manye ebbanga lye wadde maze nga tojambala butuufu nze atakubwa nkuba bade basinze okukuleeta sibaddeeko Nyo maze banga jenga tonya mazi mazi ya mavisi nga tega genda kumubili Kwa batawani wange abakuru wa sabu Chikoza ukura ni wali wano kwa sika mbala mieko Mudufu nani funye na upita jajja Kwanga minaba sabu ya wani na ikana Ela sime lana mbaka sime lana mkazi wangu Let's go.
Ata ye omuyimbi amanyiddwa nga Karole kasita ono akigudeko ku stage wali mu ggwanga erya South Sudan ye wiigi ate evudde ku mutwe weito negwa mukazi wa era nga omanyi nti munage star ye tafa yeekazizza wiigi bwato n'agizzaako kamba sibuliro anabagalwa hetu singana ate mu video anaberezeeko tewerabira okubanga oleka comment mu comment section video kanji balekeleko bye bye